Agala mutukule wali ebbale. Firiji ino kubanga ya ddala. Obwedda alinze kadde. Yoyo mkulu wali abantu wano nga tubegomba nga tetulina we tuli bajjangu ina mukwatira wano. Kati mugwamu bwoti. Nga bw'omugwamu ebintu byonna obyo services ozifunira wano n'ogenda na zulumu. Okay, yoyo limpazo luda mekwaniriza mganda yango lyo tsa. Che chiro wabi. Ndi bulungi. Bulungi kweni. Nyo tetitoma. Obale kujja. Abantu soko babonge kawo. Ah, mbala busiza nyi abanda banze bwentyo bwendi. Ngabwe mbafaananidde Yezo yo wamwe. Kati Yezo yo mutwalo yo. Teri kuchusa mu goldinga munji chichi. Yezo gwe mwafuna temulina ayo mulala. Ekiri kitya? Amagolo dingoga kubye nnyo. Ero yo. Nkudyetambula. Nkudyetambula tambula 18 ogw'omunaana. Wow. Nkudi Beach Festival ku climax sino de set ticket zituuse. Wow. Abantu babadde bazimanya ne bagamba abe makedye Kampala. Mbateredde ku climax mugende mugule ticket yakudye gwawo lwabuwomi. Ne kupaka last njiyewo. Ewa papa. Genda ogule ticket. Ne wange yuwawo. Wali wetuliro nnyo webale. Namwe kati ewuwo ngenda kuleetawo tikiti nga 10 yezo. Leta table. Enkudi egwawo lwa buwoomi. No right. Osubwa enkudi. Oyo nno yewaffe runabe n'oli ku nkudi. Naye UCC yayogedde ku nyimba za mwezi no enkudi. Oyina wano lwamuda w'empisolo adowuliriza. Mugenda kulya awange ennyimba zino baziweze. Mwe mu banoonya mwe lwaki mutakuwuliriza abakulu? Era bye twagala. Abakulu bali eri banyumirwa ennyimba mu headset zaabwe ku kompyuta zaabwe. Mwe abamawulire mwe mututinga. Kiki kikulaga nti abakulu banyumirwa ennyimba? Bazinyumirwa. Si mwe mu banoonya yo mu ofiisi zaabwe. Twagala batugambe bakirowooza kochi. Lwaki mugendayo? Kale tugeze bazigobye. Tetugenze. Tebakuyise. Bwe bazigobo nali awa. Tebakuyise. Lwaki ogendayo? Abe basoko tutankula. Mwe mu banoonya. Fetubeerawo. Waliwo abaana ennaku zino abeegumbulidde okuyimba ennyimba za gosipo okyogerako ki? Kogwe. So nabo mu kapasiti yaabwe mu buvunaanyizibwa bwabwe ne bakirekera. Naye tubeebaza basiima nnyo enkola. Kubanga jajja mwami yateekawo eddembe bannayuganda banyumirwe ensi. Kye tuliko kuwa bantu ssanyu. Ekibi abantu tebakyagalangako. Keera ku makya wano oyogere ku Ssaabasajja. Olaba obonaabulwa onaddamu amazzi. Kati ekyo kiba kibi oba oyogedde ku Ssaabasajja. Naye ekintu ky'okubira abantu mu bbaala ne basaasaana bbiya waabwe n'atambula ne bagamba ow'ebbaala bw'oba tokubye enkudi. Tetugenda kunywaya dda omwenge. Ekyo ngo kiyita kibi. Awo government we yagala eggwanga lirimu emirembe abantu banyumirwa. Bwekeera ku makya oyimbe wano mbutubakoye muve ku ntebe olabe embooko. Ekyo kibi oba owemudda eggulu lyonna. Naye kati enkudi gospel ali muli overnight. Naye kati lindako enkudi omanyi enkudi bangambye gwe muyimbi gwe promoter gwe kirasiki gwe mugagga. Nze buli kimu. O promoter nze oluyimba wallahi. Paka kuwulira bubi. Naye ate n'abantu ne bankwatirako balabye lumenya nnyo katukuyambeko enjiri tugigusenyikire bulungi 18 ogw'omunaana ne bajja bwe baba bazina amagulu bagawanika mu bbanga eri ndiidi banyumirwa omukiri waawo obulumi n'okunyumirwa wasembayo okujaano wagamba oluyimba lusingamu oluzungu e Uganda nateekamu oluzungu lwonna ekitabangawo nateeka ate abakyala be basinga oddwagala mulimu obugambo bwabwe indiidi waawo wulira obulumi n'okunyumirwa ebyo byonna bisoko bya lulimi luganda mwana gweba wava soko mbuulire katuve ku nkudi ebyapa bye ebyewaka wabiteeka wa lipazo maye na muganda we gwaleeta mu kibuga era yakwebazaako omutima abakumanyi batono naffe tukumanyi ebyapa bye wabirabye nga bigenda wawali kintu kyonna kye bagenda kutwala nga lwaki tubitwala anti njagala tomanyi nti galo pawa ndikusaidi ewangudla nenamalako fabe masaka ndi tugenda naba malako tetulive masaka noliwe masaka mkwa tetuvaawo wali irakati masaka yonna mu wiki eddako tugenda kwebaka wali bana kirabye ekintu kino kirimu abanene kinene nnyo nze nakyetoolodde n'ekiraba kirimu abantu emitwalo nga 10 abaagalo kikuba naye kati abe masaka tetugenda kukkiriza ejjoogo lyamu bagenda kusituka twebake wali bambi omuliro ogu ne katugeze nga kiganye ngo mwala inoku sharing enyumba ne chaliwo kale bazimba ne yagalira bawala bayaye agamba abantu bagala watugamba bagala bawala bayaye mbutuleta bawala bayaye ne muzala mu mwana takujjonkera kuguma buvumi ku simu na gamba mwana sijja mu kuwa kati ono muyaye oba simu yaye aliwa mulamu wa I mean, she's very innocent
simu yaji. Kati zina gambuli. Nemuga gwe. Afunayo mshugugu kwa sirike. Zala mutashia bita ina budde mjia. Kwe sirike Kati kwenye mwenye kuzala mwenye mwana tuweza mbinda wani. Wena basajia baba la. Tuwa tuswala. Hii undika. Hey. Kati kwenye mwenye kusimu unga sina sasula fizi ni undika. Kwa ina budde mjia walio ine bibi. Kati tuweta gaba yae. Zendi kupa yae bangesi vawe. Ya kati daba wala pa yae. Nene gara. Kwa ina budde mjia kumari yanga ine bibi ye. I know. Avuma yo bibi linga mutela kwa fizi nga mwana tuweza mwana. Kati wabiba bitu fungo mchala ya teka kati sente kubintu vya mwana. Ataba wala pa yae batutela ko. Na chivamu. Na mbwa kwe gendo uguleta keli. Uta uguleta kabana habana boza deba na habera. Na gabo uta zimbo mwana wange sijamu kwa tuwe jamu la bako. I know ya. Na kutelede kwa milioni ya pili gendo zimbe nyuma. Hifuwe tuli. Irana muwadereson. Ni mga tudamu chikola. Jangumba wala pafaba ya inesege jafe. Tutambulefe mwetu wanga alidebama. Tulina show ya fe. Govtufude kukudu. Tulina show ya Ron Genius. Sakta lada ino kujana wikset. Aji. Simanyi chari. Mwuma mkisa bro. Jangola angeshoye. So, show ya Ron Genius. Jangola angeshoye. Actually, Ronnie. Roni shoye yo dio maisho jogendo kuugira wale omula mutasamira jangu Roni jangu ulinashia tutyo Roni alinashia tatyo kujyo kulala obadde chi toina budde bulala mkwana tufunye omukisa gwo kulanga so mwemairu asuli mukulemera ku Roni ono mwanda sanyenye